Tusinzira ku Ugandan lifestyle. Muli mutya mbansubira muli bulungi Rose Constructions kuzira musanvu 8884715 kuzimba kwa plan za maimba nebirala. Omuyimbi amanyikiddwa nga Eezy wiziwo eyayimba akayimba Tumbiza Sound emitima gya kaluba tetulina bitengo COVID twamuvaako. Omwana yatuyimbira oluyimbo. Omwana mulenzi ono oluvannyuma Ministry of Health okuwandiika ebbaluwa ng'egiweereza bannaffe aba Uganda Communications Commission giyite UCC ekitongole ekitwala ebyempuliziganya mu ggwanga muno nga babasaba oluyimba lwa Tumbiza Sound luweerebwe ku mpewo zonna. Mu bbaluwa eno Erethe yagamba nti oluyimba luno lukozesebwa bubi nnyo era nga lukoze kino ennyo mu kujaajaabya enjiri, mu kusaasanya enjiri ewabya abantu omuli ebigambo nga eyo gye mbeera mu lockdown ffe tubeera mu bend down COVID twamuvaako n'endala. Rems yayimba zaatabalanya aba Erethe aba Ministry of Health ne batuka okuwandikira Commission ya Uganda ya Communications okusobola okuba akayimba kano kawerebwa. Mwana to akayimba kano UCC yatenza kateeka kukawera nga temaze kunoonya ku mwana mulenzi ono Eezy wiziwo yeewezeeko era agentegeddeko nti ennaku z'omwezi 29 lujja kuba lwakubiri ku ssaawa 6. Omuyimbi Eezy wiziwo alina okubanga alabikira ku kitebe kya Uganda Communications Commission abitebye bulungi nnyo era atunnyonnyole. Akayimba kano aka eno gye tubeera mu lockdown mubeera mu bend down yali ategeeza ki bannaffe abo aba UCC. Then ebinaba bivudde mu ekyo summon meeting bamuwadde ku ssaawa 6 ku lwokubiri nga 29 mwe mujja okutujja okuva okutumanye what to do for this guy oba awerebwa oba taweerebwa olimba lusigala ku mpewo oba terusigalawo. Bino binabina tujja kutubiraba nga asobola okuba agenda mu meeting n'asinkana bannaffe abo aba UCC okusobola okuba nga ate bateesa ku luyimba luno. Jukira ba ministry bo baragadda interest nga baagala oluyimba n'oluwerebwe luve ku mpewo Eezy wiziwo yakuba akayimba akaamaanyi Tumbiza Sound ffe bose natukwa n'okukola remix era akayimba kaamaanyi nnyo nga bw'okiwulira nze wasomana.